era njagala kubira mulanga abantu abali eyo omubaka si ayina ssente zero z'oluguudo kuba omuntu asobola okujja ayina nusu kikumi ayagala nnyaanya ennyaanya yabbe newebuuza kati ono omutandikiddewo omuyamba ane womuyambira tolabawo kati gwe teweeyibala kwetwalayo nga wagudde exam ono n'olaba nga wafunye zero ku ssimu yo ate ne weetwala ku UDLS teweenyiza teweemalako mirembe toyomba na bantu ludda luli sisitimu yakuwandudde ebintu byagaanye so olina okuddayo n'osoma.